Ministri y'amasinyazi n'ubuga go beto merego y'ikirutu anyindi ku nsonga za kavuni ya meme ezemwe ndi gibisere y'amasinyazi byekana misonga atikakolebwa wano mugwanga chidiri banasa benja ulo ku mugunya ku y'amasinyazi kubaga obuseringa ate baga bindi sento ne chawuli za president 7 okubata bokira mukuzo nakulu abakoze tuwakufafagana bo we have already done well with the electricity if it was not for the our corrupt and confused people who just go behind us and do cause distortions. Like for instance, the ones who signed Bujagari, without my knowledge, I was here, I've been here in this government all these years. He went behind me, I didn't know. And they signed Bujagari. Very expensive. This is the one now distorting our prices. Okusinziira ku bimu ku birimu ndagaano mu mijyi yakola ne gavumenti mu mwaka gwa 2024 gavumenti basasula ebitundu 210 ku nsimbi ze basiga mu kitongole ky'amasanyalaze okubalirira singa endagaano eyo besazibwamu ekiseera kye baateze kinnaggwako n'ebirala kati minisita Kitwa agamba nti batandise okwekenneenya endagaano ya umeme n'ab'ekitongole kivunaanyizibwa ku by'amasanyalaze mu ggwanga kye Electricity Regulatory Authority kuba ekusezanya eggwanga n'ekitongole ekya Electricity Regulatory Authority okwekenneenya contract eyo era n'abaumeme twali twabitandiseko era nsuubira abannayuganda bwe tuba tetusobodde kwekkaanya kubanga contract ya umeme egwako mu 2025 kati awo gavumenti ejja kwesalirawo oba umeme yeeyongera oba abyogedde mu ofiisi ya Prime Minister abadanjula Ministry byekuze mu kisanja kya gavumenti ekinaatera okuggwako bw'abuuziddwa lwaki gavumenti esasula umeme endagaano yaabwe n'esazibwamu okuyamba bannansi minisita annyonnyodibwa ati ekyo kijja kusinziira ssente ezirimu oyinza okutuukayo ne baba oyagala okusasulanga ssente ezirimu naye ekyo kyetwandyagadde nga sekita ku nsonga z'amafuta ategeeza nti gaakutandika okusibibwa mu mwezi ogw'omusanvu omwaka guno wabula ng'eggwanga lyakutandika okugatambuza obwogaganyula mu myaka esatu mu maaso mezi ng'ogwomukaaga bajja kuba ey'amafuta bajja kuba nga batandika ekkola ki bajja mu kimutato kati mu biseera ebyo bwe bamala okulangirira obala myaka esatu oba mwenna 3 to 4 years ng'amafuta gagwayo mu kinasi y'abantu 10 okubanja amafuta wabula balaneko okola bizinensi fa wagenda okusimba amafuta n'okutandika emirimu emirungi mu bitundu bino kati abantu kye mbakubiriza ekifo ky'okubuuza amafuta ganaavaayo ddi oba olima ki kati waliwo ennima gye tulina okulimamu kampusi ezo zijja kubeera nga ziveeri paka wattanga ng'abantu bajja kuba bali emmere babeera kati mu kampu bagamba mulina okulima si nnima nga byaffeneabuto waliwo ennima gye mulina okumanya nga green houses nga buli kaseera balina okubeera n'emmere eyo gye baagala waliwo omutindo gw'emmere gwolina okubanguliriza ono era alambuludde ne ku muwendo gwa bannayuganda abagenda okuteekebwa mirimu gy'okusima amafuta era n'ategeeza nga bagenda okubeera abenkiza ennyo mu nteekateeka eno 57% of the jobs in that area will be taken by Ugandans. Yes, ente buli kikolofuzi olwa umeme Patrick Bitatuule yasize okukumya abalina emigabo mu umeme nti enteeseganya wakati waabwe ne gavumenti okubongera endagaano empya zitambula bulungi. We understand the concerns of our stakeholders and stakeholders surrounding the comments recently made by His Excellency the President on the electricity tariffs, especially the industrial consumers. Umeme remains committed to playing its part of the equation through driving distribution efficiencies. Abyogedde ku Senate Hotel olukwano olukumba omu mwaka umeme mweragidde byesobodde okutuukako omwaka oguwedde onanyindi batuuseko ne basuubira okutuukako naddala mu nteeseganya wakati waabwe ne gavumenti. In all their negotiations, many of you have seen what happened with the oil and gas industry. The negotiations were very hard, but the government pushed for a very hard deal. We are aware of this. We will do our best to protect our shareholders. Beya masinyazi okubeera waggulu naddala ku makolero amanene agambye nti umeme tevunaanyizibwa ku beya masinyazi wa buli kitongole ekya Electricity Regulatory Authority. The tariff is set by an independent person, the regulator who oversees all of us, Electricity Regulatory Authority. We do not set the tariffs. Again, I repeat, we do not set the tariffs. Okwemulugunya kwa President Museveni ku masinyazi agatwalibwa mu bagizi b'amakolero agambye nti bakola buli kisobola okulaba nga batuusa amasanyalaze mu bifo byonna okuweereza bannayuganda obulungi. We only had 110 megawatts in this country. Today we have over 1,000 megawatts
And maybe when Karuma is commissioned, we shall have 1,800. So now we have electricity in abundance. What we need to do is make this reliable and affordable, especially for the industry. Mulukungano rubadde ku mitimbagano balonzo lukiko olufuzo olupya kyokola obuweereza obulungi patukibira tulazeeko nebaneba ne bakulembera omumeme emyaka emirala ebiri Shamshad Naluja ne Procopio Sinu bakusakidde gulya eno Kulwakwedde TV.